Okay, tuli ku Uganda Lifestyle. Mwebale nyo kubanga mtugoberera. Akatusubire mulunja manya ze waso Emmanuel. How are you doing there people? Kaswe mulunji. Princess Becky Juko. Omukuli yani Sumaya Naluyange ndoza lyerinya. Naluyango ba like that. Anyway, Princess Becky Juko. Gwe tugenda ko yero ndi gwanga lino. Tukutusiwa kuba nafa ba Biva Organic Healthcare Products and Natural Healthcare Products. Biva Organic ono Dr. Ajia Njaba obulwadde buno obukuluma. Ulcers, pressure, sukari, obesity, bichi, misuja, byonna ebikuluma as long as byekusa ku bulamu obwo. Anenga jjanjabisa Court Me World, tukozesa emmere n'obutonde okujjanjaba. Detoxification, muzungu bakyogera, kujjamu obutwa bw'omubiri. Byonna ewa Dr. Senjobe Richard, Dr. Senjobe Richard ku Jesco Beauty Center, flow ya kusatu. Wotwe sanga. Kakati omukuru omwana mwalo no gwe muita Princess Becky Juko omwana mwalo azanyira mu the Ebonies mu manyi bulunje nyoyo mchala ogera oluzungu olunje nye nyoyo. Juzi ngomezi kutandika ebintu bya sasenya ku social media kunoko nakona ne mubiraba abamu ne mbige anti bwali butono abamu ne mwemulugunya. Bwe bityo mwabyogera ebigambo. Ne tubeerayo. Nendi saving omukuru buli omu yajja n'endowooza ye but I try to look for someone close to that family Ebonies ne funa semagonja Dr. Gordon. Ajio kila ina show next week ndo zanga abiri mbili jemfu da sima gunya ne mgene mwagiri ne munonya na abako chanyonyola about that girl is issue ne scenario yu na tugamba story ya tugamba anti mbu biafa mbu mbu walo msajja simanyanga yara ya gara Becky Juko ya masa masa ifana ni vyo mula in fact bile mbajisa ku boyfriend wa Becky Juko kwa ya ukana na ye echo nchitegera na tugamba ne scenario mbele mwanga li napishi na abako yanyonyola ku Becky Juko kwa bubazanyabu na and they know each other very well. Kakati yesterday munange chocho wade yabiyogera techalo bede banafa anti-pornography committee ekulemberwa omukuru Dr. Annette Kazabu na agama ati mwana mwala Becky Juko jangonyo nyole kunsonga za bifana nebide bigenze bisasa na uli wamu talk about the things obeko bya tulira omwana omwalo no yavudde maziga amaji munna kwenyinji mudoboze likankana mumbera yokutia with no confidence na yetondede gwanga yetondede ba mama mwina yetondede abana yetondede family ye yetondede buli muntu yenna yetondede bakozi bane bazanya nabo yetondede muntu yenna nga mu Uganda natugamba bambi it was a scenario of betrayal boy na igo luzungu na mala nange nakuzina a scenario of betrayal ekiba kitegeeza mbeera ya kweri ya mulukwe agamba nti bino ebintu byakola yabikolera mukwano mungi omukwano ogwaddala ifana bino yabiweereza boyfriend we mukwano mutufu nze nange nakala bakatambi kali munga gamba boyfriend we bambi kakati that is the case mwalo no angatudde mbyo kusaga yetonze wabado Dr. Bosa na abalala so byebyo nenja kufuna yo mchala mu perspective ekichala tuulire ddala alo mchala agambya naye bachala nyino mchala wengine ofuna jja kuwa tuulira ku nsongezo katono this is Uganda by the way bangu mchala afune ne yetonda it's okay. Na eche njagala. Mukwate. Njaga tufune yo scenario yemu. O mukwantuba na kuwati. By the way. Because ni oba wetu nda abantu. It's going to be the same trend. Bolwe na wafangwa na atu mansile bintu bie. Nga yetu yetu unida. Desire we have ayo na atu yetu unida. Ono mathake ya date mkweko kabwe kwezi. Na ye buli umu wanafo na masa mansile bintu. Muna bedanga mkweko unda. You know. Ochite gila. Tishinge na kula nyuma kulu. Katija mchu same. At least kwa Becky. Wewe omulimu fafageno omusajja ono mpaka olono mukwata bw'omukwata n'omutulaga afuuka ekyokulabirako afuuka ekyokuyigirako to other people kitegedde kasi not going to become the trend kati olabiku seti z'ekintu ekyenjawulo buli omukyagala otambulirangako buli anava n'abitumansiza nga tunyumizanga bwali sole buli anava naye ndi sole ere ndi sole olengera embeera eyo anyway bwaba yetonze mu musonyi bamuwagira n'amuwagira the bonus omukyalo n'omuto yetonze bambi mumudiremu. But Ebonies, mwina buli kimu, you have the best lawyers, mwina buli kimu n'amagye, munonye loodi ono mumukwate. Mwami katende, kuno okusaba nkukuweereza, JWK Sembajwe, Dr. Bosa, Olunya, simanyi olanya, n'abalala. Take the lead, muyambe omuwala ono bambi. Kale kyokyo kikolebweko, tumanye nti loodi ono yabikasukayo, yakwatibwa. Because ebintu bimulaga, biraga you know him, you even have an access, okubanga mumukwata. How do you see? Edgar Wickliffe Lusalikabaka mukusaba amatala gano nange waso Emmanuel Mbeera okubanga tukikwasaganya Biva Organic nateekamu ssente.